Ate tugende ku kirala. Wiiki eno Haji Mwizera baamuwadde beyiro. Akulekeyo. Era yafunye beyiro. Katonda aba akyakuwadde maama nga waali womala okufuna ekizibu, givuge paka minyinya. Era naye kyeyakoze n'agendako ewa maama. Era twamufuna ng'ali ne famire ye. Ne famire nevayo nekola ki, neyeebaza. Kaakati mu baavaayo abangi abawagira ennyo Haji yali Maama Fiina. Lwakuba twakizudde oluvannyuma nti Haji passport bagimuggyeeko. Teri kufuluma ggwanga. Teri kufuluma ggwanga, naye Maama Fiina yadde ayagala agende Dubai. Wadde Awummuleko. Twasuse funa buzibu nga tubuuza agenda naani. Abaana basuse tema mugambo, Maama Fiina agenda ne Haji e Dubai, netugamba nedda, tetujja netukigaana, netugamba nedda, nedda, nedda. Nebajja. Haji muko tajja kusobola kutaba kulwanagana na mandwa ssaawa. Anti omusango tegunaggwa, kitegeeza oba tolina kufuluma ggwanga. Anti nedda, ebigambo maye abaana balipootinga bubi ti Maama Fiina agenda ne Haji e Dubai, twagaaniddewo. Oba akava ku Kiwanuka nga namba gagamba nange muzzukulu nzize. Saibo, Saibo. Naye nekimala nekitereera nti ye abadde ayagala muwa bwe tiketi yagende awummuleko. Awummuleko. Naye yo guli tagirina, naye nali nafunye ne wano ne Mama Fiina, naye netugezaako okugattagatta ensonga eno nga bwetambudde, naye nga bwakoze eki bwagirabye na biki ebyokuyiga abavubuka abasajja be tulina okufuna mu nsonga eno nga bwebadde etambula yonna era nga bwekyagenda mu maaso. Kale bimpe byonna lumu. Nebaza Katonda olw'amakula gampadde omwana wange okuva mu kkomera. Nkaabye amaziga mangi nnyo, naye olwaleero Allah agansiimudde. Nebaza abantu mwenna betunaabadde nabo mu kintu kino, mikwano gyaffe abali mu Uganda, abali ebweru, eriyo bagamba wala bange bali e UK, abali mu nsi zonna, kubanga tubadde era tubalaba ku mikutu. Bannaye mbeebaza, mwebale kuyimirira naffe, mwebale kubeera naffe, mwebale kutwagala nga temutumanyi, naffe tetubamanyi, mwebale kutubeerawo. Balooya bonna ababadde mu kintu kino mbeebaza nti mwebale nnyo, mwebalire ddala nga bakulembeddwa Medi Nsereko. Neebaza bamaama Fiina, neebaza bafulufiga bonna, buli omu mu kiti kye mwebaza. Ate nsaba tutegese olunaku olw'okukola omukolo ogwa shukulu ewa Haji Kigongo ennaku z'omwezi nga 13 wiiki ejja. Badde nsaba bwe tutambudde nabo mu kintu kino mujje tubeere nammwe, tusanyukire wamu nga bwe tubadde mu nnaku yaffe. Allah atusangule amaziga ffenna nga tuli wamu. Naye bali kulwana lutalo lwa Haji. Ekyo kiwedde. Mukimalirizza. Bangambye ogenda mutwala Dubai. Alina okuwummula. Omuntu yenna bw'aba afunye ebizibu ng'ebyo, aba alina okuwummula, kikkirizibwa. Kati Haji ogenda mutwala yekka, omusajja abadde mu kkomera ebbanga eryo lyonna? Haji tagenda kugenda yekka, naye Haji asobola okwekolera choice. Ekintu kye bayita Haji abadde n'abakyala abalala, lwakubanga ffe tubali tumanyi Zuula. Naye abadde ne mukyala we omulala ow'e Bulenga, oba abantu babadde bamanyi oba tebamanyi simanyi. Ffe twasooka kumanya Zuula. Kati waddembe okugamba nti agenda ne mukyala we oyo, waddembe okuba n'omukyala omulala ng'abadde amuyina nti amwagala, agende naye awummuleko, kikkirizibwa. Omuntu asobola okuwummulako n'akyusa obwongo. Maafina, mbadde nnyo emabega wa Haji ono, naye abamu bagamba nti mwe abazadde omwana wadde oba Haji ye yamugirako ba si ye yamugirako, ye temumulowoolezaako ddala. Ani gwe tutalowoolezaako ddala? Ye omwana mu butuufu agambibwa nti yeebakibwako nga n'abasawo bakikonfaminga. Saimo n'abatuwuliza mwenna, mukakasizaawa Nti omwana waba yeebakibwako, yeebakibwako Haji. Kuba omwana ayinza okuba yeebakibwako. Nga naffe we twakulira mu maka nga tulina abazadde abaliwo, naye ate abaatukozesa baali bavubuka balala. Eh. Nze neebakibwako nga nze nga nina emyaka 15. Eh, nga wakeera mama. Eh, anti nali sisomye nga ye password y'okusoma kwange. Ekituufu. Ate wali weekuuma ku 15 nga tosomye. Eh, yali diguli kubanga bw'ogenda e Busoga babakozesa ba myaka 10, 11. Naye twakulira mu maka nga tuliwo abaana bangi abawala nga weetuli. Naye ffe abaatukozesa baali balenzi abatulimba paani, abatulimba obuwale, abatulimba obuki. Kati ddala mu butuufu kyali feya nze okugamba nti eyanneebaseeko si muvubuka gwe nasanze mu katale ekyabazaala, nti eyanneebaseeko wa waka taata wange muto oba taata wange, bba wa maama wange. Kati lwaki mukifuula eky'ennono ekyoga nti omwana yeebakibwako, omwana yeebakibwako, omwana baamwebakako, omwana baamwebakako, ani yamwebakako, nga temunnanoonya kuba nti Haji yamwebakako nga bwe mugamba. Musooke munoonye ebbali, omwana ono agenda ku ssomero, omwana ono alina abavubuka b'akolagana nabo, oba aliwo omulenzi eyamukozesa. Then kisooka ku bantu b'ebweru okudda ku taata w'omu nju. Kati mulowooza nti Nisha tetumufuddeeko, ekyo kifu. Twagala obwenkanya bwa Nisha, ffe tubanja obwenkanya bwa Nisha, tuzuule ani yamukozesa. Bw'aba yamukozesa, yali boyfriend we oba yamulepinga bulepinzi oba. Then nga ne Haji alina eddembe ery'obuntu okubeera ebweru okukola ebyo by'alina okukola kuba si musango. Bwe kinaazuulibwa nti Haji ono ye yalepinga omwana, which is okay, amateeka gamulamule. Addeyo. Addeyo. Naye Uganda erina ekizibu nti batwala omuntu nti ateeberezebwa ate ne bamufuula ow'omusango. Byakuyiga ki abasajja abadde bagobera omusango bye balina okuyigiramu ddala? Ekisooka butakwana feesi. Butakwana feesi, obutakwana mukazi nti mulungi nnyo, akukolera era gw'olaba nti ye future yo. Abasajja bangi balunkanye olw'okwagala abakyala abalungi. Naye nga Kampala amabina gafuuse amabina. Aha, amabina gafuuse amabina n'abe nga bakomeera kasuku nti olubaawo olwo. Haji yasanga mukazi kuba alina abakyala be wadde tebaali balungi. Naye oluvannyuma lw'okusikirizibwa yafuna embooko y'omuwala etunda mu Kampala. N'afuna embooko y'omuwala ekozeeko, eggaali ekozeeko, nga naye erina ebigobererwa byayo mu maaso. Mufuna abakyala nga omukyala tayagadde ggwe naye alina ebigendererwa mu maaso, alina lwaki akwagadde, omutambuze step. Then bw'amala ogibuuka ate ggwe akute, oluusi alese akukomeredde, alese akuggunze, ebyobugagga bikuweddeko, ye yeeyongereyo mu maaso. Alina w'ayagala omugye. Mu kazibu k'omusanzeemu ekizibu oyinza okusanga omwana omuwala omulungi nga n'emmotoka agivuga naye ng'alina ekizibu naye ng'ayagala musajja amubuusa siteepu. Kati mwe ate mwe abaami mmwe be mwagala. Ne weerabira mukyala wo w'akasayimu oyinza okwerabira mukazi we ow'awaka oyo mu ddakiika. Kati nno ojja mwerabira. Bannange obufumbo si bulungi. Si beauty. Okitegeera. Abasajja muyige, abakyala bammwe ababeereddewo mu nnaku mu buzibu bwonna muyige okubeera nabo oba oyagala oba toyagala. Mwana wange ow'obuwala. Mbiwulidde. Omusajja akubeereddewo. Tomulekaawo lwakuba ffe otusanze. Kituufu. Okitegedde bulungi. Weekuume naye. Kituufu. Embeera eyo bwetyo bwekola ki? Bweri. Kakati olunaku olw'ejjo Alien yayingidde mu